Iyo embeera ey'omubaka Segirinya Muhammad ng'egenze mu maaso n'okutabuka kyaddaaki ateereddwa mu kyuma ekimanyiddwa nga ECG okusobola okuba nga bamwekenneenya buli butwa obumuli mu bubiri. Kino kyaddiridde ennaku ntono nnyo emabega omubaka ono okumuddusa emisinde mu ddwaliro ng'ate mwatu ali bubi. Era mu mbeera eyo lunaku lumu yali yavaayoko na postinga na kakase gwanga titimwe siganga bantu babawa bya kunywa era temmala ganywa boli kimu wonna we muba musanze kubanga regime eno atimo tobulya jopozinga teri gwe bagaza bulamu bakola buli kisoboka okubanga bajjawo buli omu abateekako akazito era nga wenjogerera essaawa zino omubaka Segirinya Muhammad ali mu ddwaliro era nga ali bubi nnyo bamutadde mu kyuma ogezaako okubanga bamuyamba okuzuula obutwa bwonna obuli mu mubiri n'ogezaako okumwekenneenya ekituufu ekimuluma bukyanga yava mu kkomera ate moto embeera ye tennatereera bulungi omubaka w'abantu ono wali e KAWEMPE North era nga omukulu Segirinya yali atandise buto n'okuzaawo eddwaliro erya KAWEMPE North Hospital era nga tulabye yali atandise ogula ebitanda n'ebintu ebyo njawulo ngagezaako okulizaawo oluvannyuma lw'eddwaliro lino okusasika ng'ali mu kkomera ku musango ogw'ebijambiya essaawa zino ali mu ddwaliro era ali bubi naye nga ffe tugamba nti quick recovery omubaka w'abantu Segirinya Muhammad ate ffenna twalabye amawulire agasatuletinze ag'omusuubuzi ow'e Masaka ate mwatu ow'emmwanyi musuubuzi ono ate gwe bakubye amasasi naye Katonda yazizza bibye teyasobodde kubanga afa naye nga abasajja bamukubye amasasi bamwetolodde kukakana nga omusimbi ogw'obukadde obusoba mu 309 gwatwaliddwa naye okusinziira ku bantu ab'enjawulo ate omwabadde ASP asiimwe agamba nti waliwo gurupu ey'abantu emanyiddwa nga akabano gurupu era ng'eno y'abanyarwanda abagezaako okumekinga shuwa nti buli munnayuganda alina kye yeekoledde balina okumu frustratinga kyovola abanti nono w'emmwanyi babadde baagala kumuggyawo PROJOURN media katwetoolemu katono tukomewo ne updates endala omupya subscribinga.